okusinzira Kampala Uganda okubanga tuliziganya namwe muli mutya mwebale kuba akadeke mutwa nze waswa Emmanuel ku Facebook waswa Emmanuel nonya tuogere bisinga kawo binji tunyumiza ko plotty counseling ne bitala kakati ekiri wachi covid wali banage covid yatuluma mwera kwate mukimanyi but covid wali muyitirivu kumando ba twafunya omwendo gwa bantu lusanvu for the first time abantu lusanvu balwadde kitegeza COVID-19 wali ataluma nokutatira ddala abantu bufa naye kyatuwonya nuza weather gye tulimu eneyo chayo cha iye tujamba yambako era musabe nyo musana kuongera okwaka COVID ya kumusana tambula kitono okusinga kuwempe wali enda kweze mpe badde nyinji mabega kawo ngetufuwa nyo COVID tatuli bulungi bannaffe ekiriwo ne tufunyamu ku kaseko twandifuna akaseko ne COVID twandi mu nzika singa buli kimu kigenda as planned wetwogerera Bungereza yasobola okwanga efuna eddagala erya vaccine erya immunization erigema amanga ag'enjawulo galina eddagala lino America egama Moderna company erina eddagala eryo baalikola Russia boba nanse n'okugema Bungereza naye egamba eryo liri effective era baaligezesezza olwaku lunaku lwa Mande ng'omukyala mukadde emyaka 98 ye yasoose okugemebwa COVID-19 Bungereza bagamba ebitundu 95 ku buli 10 eddagala lye bakoze lisobola okugema akawuka kano n'oba nga tekakwata 5% ziba ntono era bwe batyo Uganda yegasse ku mawanga ago agaataddeyo okusaba kwago ku dozi ey'eddagala eryo balituwe tetumanyi balina bali akusasulira naye okusinziira ku tteeka lya World Health Organization ebyenteekateeka mu nsi yonna ey'okugema okugema kwa bwerere generally ebisele bisi okugema kwa bwerere walo kampani gye bayita kitongole kye bayita Covaxin ekikwasaganya ensonga z'okugema abantu mu nsi yonna kiteekebwa mu ssente amanga mangi gakwata ssente gaziteekayo nga gasasulira ku lwagaane waago nga gagamba nti eddagala lyanga lifunise ensi ez'enjawulo zikole ki zigemebwe abantu bangi bataddemu okusaba kwabwe ne Uganda neteekamu okusaba kwayo era bwe katali girye January nga gwako tugenda kuba tufunye eddagala lya COVID-19 erigema COVID wano mu ggwanga naye okusinziira ku Dr. Atwine omutesitesi omukulu permanent secretary owa Minister of Health waffe yagambye nti eddagala lino ligenda kujja wabula ligenda kusooka kugema be bayita ba frontline workers bwe twogera kuba frontline workers tuba tutegeeza abasawo abavuga ambulensi abapoliisi kale naffe abaana abamawulire abali ku front eyo kubanyisa COVID-19. COVID-19 yono abamulwanyiza mbamanyi basawo bwe basooka ku listi abavuga ambulensi abajjanjabi n'abalala naffe bannamawulire abakola information kuba tuba tutambula nnyo ne bana abantu so January twanditandika okugema COVID-19 juzi President Museveni Kaguta Yoweri wawano kubutaka tibalarudwa tibahabulwa yatugamba nti naffe twali tukozeyo ku ddagala lye bagenda testinga 15 lye ninza okumanya linaakola litya tulabe naye nga erya Bungereza lyafulumye okusinziira ku galiwo era nga twasabye eddagala balituwe then waliwo emboozi ezafulumye ba China bagambye bamumuluddewo bo ne basaba batekemu ssente babawe dozi 14 bazireete wano mu ggwanga bo basooke beegeme aba China era tubasuubira era bayinza okukola ki okufuna eryabwe then okusinziira ku Atwine yatugambye nti guno ogwonna gwonna omwezi okuva olwaleero okutuuka mu January bagenda kuba bayisa ebirango ku radio ne TV n'okuteekateeka mindset y'abantu kubagema COVID-19 kubanga newankubadde abantu beetaaga eddagala balwadde naye waliwo abo abefuna abactivist abayinza okuva bavumirire ekintu kya COVID-19 nga bwebimanyi mu nsi yonna tubadde nga tujja tugema abaana ng'owulira temugema mujja kuba mutiti babe mubiwulira ezi emboozi z'abantu badde nga bajja boogeranga wabayo ttiimu ne groups eziremesa abantu okugemesebwa so kati doctor yatugambye nti ekyo tugenda kukikolebwako so mawulire gasanyu nete kitegeeza nti temukola ki mwambale masiki yani temutukoya temuli baana bato nze waswe Emmanuel